Wenyaba. Sokolina. Kyogamba mbobadde totulabe. Nedda mbadde nina kye neerabidde. Era weerabira ng'omaze tulaba. Nedda era musanze nzirayo. Mujebaleko. Kale. Tebanamwenga muyina empisa embi. Nenfiirwa wadde okujja okunziikirako. Nabanno byeyogeza njagala ngoye zange. Engoye ezo ngenda zireeta. Mwaka ki? Engoye ngenda zikuleeta kuba naakadda kuva mu kyalo. Wakadda kuva mu kyalo? Ebyo nze sibyagala kubimanya nabanno n'engatto zange zayambadde. Wano tukukubira n'amasimu gaffe totukwata. Essimu baagibba. Ate eno kiki? Eno mpya. Gikubeko kati olabe. Kyogambe waffe tomanyiyo, wono tomanyiyo. Era mugambye ngenda ziza. Nze gwolaba nakomyewo ggulo. Wano batugamba ku kyalo kwoli. Abantu nga balina ebigambo. Bwe munaagendera ku bigambo by'abantu munaamalako. Kale olaba Norin kino kye kyantamya n'okwazika. Kana akawala nakaagala nga buli kyange kakikozesa nga bwe kaagala. Gwe leero bw'oba ewuwo gy'oli ngenda kuleeta engoye zo. Nakooye. Aisha olaba nakugamba weesaleko emikwano. Gambi. Kana akawala kireka katambula nga kambadde engoye zo nga kawaga. Omanyi abawala abamu bagenda ne batambula ne bavimba tulowooze nti balina ssente ezigula engoye naye nga tebalina na ssente zigula ngoye. Kireka zitunda n'ozitunda. Ayinza okuba. Engoye zange gye ziri ewaka oba wazitunda dda? Engoye zo gye ziri ewaka naye obudde. Nkugambye nva mu kyalo nakomyewo ggulo. N'abaana abawala mwekaza. Neno kankubuulire nga njogera ntya Katonda. Jennifer olwaleero sikuviira kaawo. Nina okubaako kye ntwala. Kisobola okukuwa amaanyi agakuleeta ewange. Okime ekintu kyo ondeetera engoye zange. Norin tumuggyeko okiwamma. Ate ndaba buno obugatto bubwo tumukwateko n'essimu egenda omusikiriza okuleeta engoye zo. Ng'ate otuuse wala. Awo bigenda kuleeta okuzza engoye za munno. Kuba toyagala zizza. Wano nga mwatwalanga ngoye zange. Eziriwa. Okujjako okwesipaata nze sayizi eno eyambalirana n'eyiyo. Namwe. Aisha tewandikoze kintu kino okundabisa mu bantu bwoti. Ebyo bye wayagala. Nali manyi muli mikwano gyange. Kyogamba okola mayinja gula ezizo. Mwagala nnyo okweyazi. Naye Aisha olaba nagambanga kati laba ono mbu naye mukwano gwo kati olaba Akumazeeko emikwano gyonna. Olwokola otya? Anti okitegedde nti mukwano gwange. Gw'otwala engoye zange oziteeka mu kisololooza boarding. twandibadde tuteesa na buteesa. Kino tewandikikoze. Gwe nnyabo nze gwe weerijjako seeyazika okitegeera. Njagala onzigye mu bibyo. Nze nkubulya teri mbeera ya lubeerera. Ojja tuuko naawe otambuzeeko ebigere nganze omunkoze. Ojja kufuna amagezi agajja okukima ebibyo oleete ebya. Kale era essimu yange enginona. Ate baakubira temukwata. Abeno. Chicken. Soko sale gwe. Ya gwe. Ozambadde nkutegedde plaza. Leka nawe. Takiriwo. Chako gwe. Okasiba neno. Ya mwana buli jompo wa neno lwa kubeera nga womanyi twakoma uli ali mwana ekiyongo ogunkubye mu. Yono baby wo. Ya baby wange mwana hiyo gari Range Rover. Mwe ali kumula mwana. Sport hiyo lyawo. Baby yo. Ya unobamwita DJ right, you know stegera go stole chimwana. Onewunyisiza boy. Ate kwa unyisa ante ajaseranga bomanya. Wano wobera wanero. Makanda ke kano blood boy. Engeri boy ojo zimba zimberi mbadde bayoti no bajo suru banti ne nyumba. Ajase nombera mwana kuchuka mugwe chava manya nasuranga mu namba 14 waggulu. Stegera ya nasuranga ku flat. Nembera just kunyigamu. Ane dani kana blood kati kye kitambula blood mwana. Boy ekinde si waneno. Muziki ogukube. Omanyi nawe, tomanyi waleli nawe. DJ Rwani wabayinjidde. Antira. Boy, mwana wankubange. Zemba nunya boy gwe. Rasta aluwaye. Ani rasta? Mwana rasta yagwambala mu blood. Boy nina akatambula boy yo. Nina akatambula. Tabire tambula. Kulika akasente boy. We soko yingira munda. Ate lwaki nyingi? Ayingira munda obadde ki? Mbuuza lwaki onyingiza munda? Jaseranga bumanyi mbozi ya kisajja kaje madesa kintu kimu soko giyingire mwana. Nteekeddwa okumanya nsonga ki emuleese era biki byagenda okugamba. Baby tubanga waddamu ebintu by'abasoppe. Yingira munda. Nedda munyumiza yano nga nange wendi nga omusajja wabagambye yingira nawe mwana. Nedda. Gamwana baby yo. Kugambe yingira nawe, kugambe mbozi ya kisajja ntolemeza mbuzi buki. Sebo, sigenda kuyingira nju eno. Oba yagala kuddamu gira emizeejo emikyafu ne basoppe. Nedda, ayogere nga mpulya nsonga ki emuyesezza wano eno. Watandise okunzoleya.
Mwana vamu mwana bibi. Mbozi ya kisajja stage. Sigenda vaawo. Kampulize bena bena mugenda okwogera. Lwaki onyingiza mu nju? Aganye mwana ostegera kati soko mwana osome mundabe. Fulani kyeri wesawa zino kwa kati mpuliro lesa amajja. Mpulira ndi mu IP ya waggulu. Dabye boy. Waliwo kadiba kaliwo boy kaliko amajja boy. Yala ku namba ya Rasta. Agoche bomanya nsobola okukwasaganya Rasta wa batali nange mbasobola okubikwasaganya. Omeka yakayimba ke boy kakuba boy ni mubala ya bosi wange ejaba. Boy tukakuba ali eri katambula oli boy dawe oli serebu kati. Gusukuli kaina tuni empo. Mama nze toina TV muneno. Atasera mwana mbadde nina mu plasma mwana erogiye nenga chovo manya amazima genyini yayisema amasanyalaze ya kati no nkugamba leo kati vyo kayingize olabe Rasta boy akikuba boy enaku zino oli kyali boy kati yakuyita ko dda munene Ninawo sanyo. Nkoye no ko wasamwa ade. Oyo kusindika kintu kino. Tuvudde eri opalabanyiza okuva eri kasozi mbu nsindika piki. Toyina myade 5 ezigula amafuta. Jowani siinaamu. Sente zoda wazitaddewa. Sente nakava okusasula Land Road. Wabula samuntama. Zabula kati nkubuulire ndabira ddala nga tonsobola kati. Tonsobolerako ddala nze ebintu by'okubonaabona nabikoowa. Samugula bikumfera toli bulungi n'akatono. Toli bulungi nze mbadde wa kanso nga ndya bulungi nywa bulungi ndi mu mbeera nnungi ngasula bulungi naye kati labyo nzizzaamu ondiisa bubi onnimbalimba buli kaseera wangamba ngenda kukola toyina yadde 10 kyompa nga neze nnyina zennyini tezimmala kati ndabira ddala nga togenda kunnyamba Saamu ogenda kuzambya kumbonyaabonya kati buno nsindisizza piki okuva eri kasozi ontambuzza bigere paka wano nze nkooye Jiyanga bwe tugende ekansida musindika pichiyo. Kati gwe samoloze kye kitanda kye weewanya kye kinambeza waawo. Nze yo levo y'ebitanda najivaamu dda nagiina luli nga nkyayayaanira ebitanda. Naye kati ndabye ku bitanda ebisinga ekyo kyolina. Ewa kanso tubale tusula ku bitanda ebirungi. Ekyo tekirina na kibwe bikyenkanira. Yadde nno. Wali mukozi bukozi ewa kanso. Ebitanda byali ebirungi naye wabirekayo. Kati kyonjogerera tonkuba mbe tuli Jowani. Tabula bannange. Era kyova okola waba inamu 5 tugende wayo tunywa amafuta. Ije kati kankugambe. Lwaki kino ekintu tetukikuba engwala kuba nze ndaba ababboda bano bwe bakola. Amafuta bwe gaggwamu nga bakikuba engwala nga kyaka. Peki nagikubyedde ekigo nga sinaba nakutuukako. Era kati ekitaagisa yeetaagisa kunywa amafuta. Kyova okola waba inamu 5,000 zinyambise tugende tunywa amafuta naze kuddiza nga maze okukola. Zokuzikuwola nsobola. Naye nze zange wozikwatirako bwoti zinziririzeewo. Jowani ngenda zikuddiza tonneesiga. Nkwesiga ki? Nga walemera ne piki. Sidiko oguntu gwe tugende siddamu nagusindika. Ngenda zikuddiza Jowani. Kasita tumala okunywa amafuta zengenda kuddiza sente zo. Amwana chali wange yankola kitezo kwaka kati yangamba agenda kunsikamu omukola nonekeno gyendi kati ate bwaba kuba music enaku zino nga siriiwo mwana aba yandyamu olukwe mulo yankuba mwana ekindese wano kyobola njagala namba ye tukwatagane tugende omugaga bateese balabe sente zaamuwa omugaga wayagala mupangisa ajja kuba omuziki sibaki wekiri ate bala yafo ogimanyi wali egyekuba kuba yo mwana naye nga toba omanya kale soko olindeko enamba y'essimu omuwa yaki ffe tujja kubira Lasita tugende naye ku bbaala li tumutwale ate neno mwana bebi otegera ebiseera ebimu wadde osimuka gwe ate manyi mama abana yali manager wa Postegere yali amanaging Lasita kati bwasalawo ebiseera ebisinga man am nobody so Postegere nze okusinga manager Lasita naawe awamasebo tofa Lasita tugenda mukuleetera gwe kakkana gweddayo Lasita tugenda mukutuusaako nze noono kamba wemwe ennaku naye kale naye temulwayo nobody se naawe gwe kyoba omanya mamiyo kasita ayogera buli kimu oba makubo matuufu Postegere ayinza okubika ennyo ate naawe ate wakana naawe nakubika ennyo boy ate kyogaa bulijjo gwambika vubadde ki naawe nze kansaleko boy kati ngende ngira nkubakubamu ngana gwe mbalinze anzijja ngenda nabbakubamu engoma empya gye nina gwe tofaayo kale yizeyo kansaleko boy gwambale muleta Postegere akasente ako twandibadde tukafuna ddani Lasita okukatwala kitegeera basobola okunyigawo gwe ne weenyigawo netufuna akasente ako ate mwana olese pulani mu kiseera ekituufu kituufu bwana bebiyo
nene mbera gye tulimu ennaku zinene sinyangu sitegeera embeera yakutetenkanya kati tulina okukubala stage kono akasente ako leka tukafune tukubera stage kono bw'ogenda oyimbewo bateekewo ggwe okay nkola ya muwe bulo kitegeera okay ya tufuna akasente ako lasita olwedde yafuna da sente yalabi mwana kituufu yandabisiza n'okundabisa nakuba oluyimba nga mwana simanyi ate olina ennyimba ennungi eziyinza okukuba nezisinga n'eza rasita okay ate kati ekyo kyogera waliwo nakibakiriya wala okitegeera ekyo tugamu kwasaganya rasita naye mwana yandika mwana fala ye sooka olindeko lwaki olimbye omusajja nti tulina tv mu nju nga teriimu oli musiru mwana naye mwana sekisoba mwana ndikigamba dyekyo ebiseera ebisinga tolina labisa ositegeera kati yagala genda langira buli kyalo plasima nga nakubona nkuba ngogamba mbuno yayise mata tetuna tv obusina obulina obulekayo mundu ositegeera mwana bebiyo kati ebiseera ebisinga yagamba nga ka plasima nga tokalina omugamba mwekalina amasanyalaze gakayita musitegeera tolina labisa abantu basunga mwana andawe yasi kirungi zanika bwero ositegeera ojja kusombola ababbi bajje babbe mu nju muno nga temuli kintu na kimu kirimu Dotaba nza singa okuba omutwazi lwakuba ebiseera ebisinga tontegeera kennakubamu nawe ojja kitegeera nze benze mukazi w'osula naye nsobola okubba nange awe twawukanira naye kale tuyingire kale kitegeera awo tuba twawukanya ate yitawo n'ekitanda kikino bakitutte mwana nze mwana wansobera n'okunsobera ennaku Abeno. Oh mukama wange. Mama. Wanjise. Oze wakabano. Ese wonze kulaba ko mukama wange. Hano magiri gitya. Bimwe tujibadde mibi. Oziko kweno. Nje tuli. Ese. Nkoze wakawano kiki. Kati munaye mbadde nzize nkulabeko. Mbeko n'ensonga ezimu ze twogerako ku mulime eyo. Ebirimu kubadde tegwadde mubi. Era kubadde kutamba naye abakozi bannange benkola nabo bali mwanamu embeera balinamu omulumulu obutagenda bulungi ku mulime eyo. Nsonga ki? Ensonga eriwo kubanga abantu benkola nabo oba abakozi bannange tebampa kitiibwa nga nze manager gwawo bwa manager bampisaamu amaaso obagamba kino olwokuba bo bamu bakulu bansingako ku bukulu tebampa kitiibwa kugamba n'omugamba kola kino ye nasigala ng'akola kintu kirala n'omugamba akola kino naye nakola ki nakola kirala waba nyuma lwakuba ndi mumpi oba ndi muto simanyi tebalina mulimu nagumu gwe baagala kukola kasita oba nga toliiwo obo bayisa bubi ngezaako nkole nga bwe nsobola mukama wange nsobole okubeera nga tutambulira mu mbeera emu nga beeyisa bulungi gyeni nga nange mbeesizaako buki bulungi sobola otambula bulungi naye bo balina embeera gye bateekawo etali nnungi naye nange ebigere bino ebindeese nsobole okukunnyonnyola ombuulire oba kingeezi gye tugenda obikwasaganyamu nange ndyoke nkole ki ndyoke mmanyi kubanga kinsusseeko nange naye ate bangana naye toyagala kukola nze nkola mukama wange ba abakozi baŋŋamba abo abakola ku kibanda kyange ndudde nga nkola naye nga bakola bulungi ate oŋŋamba otya nti bakola bubi Nyabujibariko. Oli wa kukitundu kino? Okoleki? Ate nze mbadde mbuuza kumanya. Ndi wa kukitundu kino. Nengo oli mulungi nnyo. Bale kuseema. Waliwo yakikugambye ko mulanga sinze. Babingamba bulijjo. Abo bakulimba. Nenze kugambye ekituufu gye ba ku mutima gwange. Bale kuseema bibadde ngamba. Olukulabiddewo ninkwagalirawo. Nze kola abayiza we ndi mu kiga. Goli muki? Ndi Muganda. Okakasa oli Muganda? Ndi Muganda. Toso ku bulungi bw'oliko tosobola kuba Muganda. Ate n'ekiralo kiraba? Abaganda baba n'ennyindo nnene n'akayinda ako kalinga k'abanyankole oba abakiga. Nze ndi Muganda kyekyo kye nkugambye. Mukwano tukira ku nsonga dogamba ki? Ate kati nkyakuwaana ate kadogamba ntukire ku nsonga. Nze golaba mu bakazi benjagala gwe nkulabye nga nsobola kwagala.
oba nkwagaliddewo ate okiraba nze nali nyina akakazi nga kampi nga ggwe naye ate gwe omusinga obulungi kunyirira ate oli munene kati oba okikubye oyo n'agenda ninfuna omulala kati omulala ali oyo omuyamba buyambi kitegeeza sinawasa kati sobola kumugoba gwe n'oddawo nze ng'olabye ne bane mwewanika gw'oyagala enze gwe ngenda kwagala nkwerabize n'abeewammwe ate nze gw'olaba nkolera kiza oli omugaga alina ssente oba okkiriza nze manejawe mba nsobola naawe okuwa omulimu mbala bayi gwe mugagga gwe manager nze manager nawe bakutolerako butoolezi nange nimbaako bentolerako kati nawe nsobola kutolerako bw'obeerawo bakola n'omulimu ogw'otabalagidde oba nawe weefula boosi ku mulimu nsooka simu okujja omukwatirako oba omuyambeko nga tofaayo kati kireeta n'abakozi abo okwekyanga nze nkola buli mulimu gwonna n'ogutasaana nga nze manager ngezaako ne ngukola naye simanyi lwaki oba tebanjagala bwagazi mbadde nkola nga nkolera nga neewaayo ngezeeko nga nkola nga omulimu ogwange kale ensonga ezo nja kuba nzikolaki nzikolako nyongera okunoonyereza ani mutuufu ani mukyamu kati awo kyendowooza nti ne ssente ezimu abamu z'obawa obawa za bwereere obawa ssente nnyingi tezibasaana kusinziira ku nkola gye bakolamu beetaaga n'obatema ku musaala essebo naye mukama wange kansubiye tokitwala ebubi nti nina olugambo nti ndoopaloopa buli kiri ekibeera eri kyonna kyonna nti nze kya nenkikugamba kansubiye togenda kuntwala bubi ekyo kyenjagalira ddala waba bitatuukiridde bulungi ng'ojja ombuulira nafuna ekyokukola essebo kale mukama wange ati byebyo kale essebo yeekera mwinawo ssente mukazi mwakakola tulinawo emitwalo nga 4 kwana mu 5 awo ssente ziriwo nga ntono zinasobola okuddamu okusuubula ezo kakati mukama wange nga watugamba nti waliwo abamu bwewagamba nti bakime ebintu bajja ne babikima ne bagenda kati ssente ezimu baali tebannaba zikola ki kuzireeta ebintu nga bo babitutte naye nga essente bannaba zikola ki zireeta essebo kana mumina okugezaako babanja baleete ssente zibeerewo ku mulimu era bwe babadde bakola batwala ne baleeta enkeera ndowooza oddayo ku mulimu kati kati wowe oddayo ku mulimu nange nindanzigalewo tugende babiri Baba, chichi ng'osirise? Tewali. Mama ngambye nkugambe emmere eyidde. Okimanyi mbadde nsuubira nti wano ninawo embizzi eziwera 2. Ne mu kyumba mulimu embizzi ejo. Gwe mama tomumanyi alabika yazitunda. Afune ssente ezakinga bukimu mbadde nkimuwa. Anti ye mama buli wabeerako n'ekizibu ekiriwo kyatunda okufuna ssente. Nenga ku byonna bye ngambye mama okunkola twani ekimu kyankoledde. Ekigo kino kikalu mulimu embizzi ejo. Ennyumba eri wali kyangala tekuli wadde bbaati wadde oluggi kyonna kiri awo kifulukwa. Eyo mama waatyo negwe mutufu wadde oli mwana muto nolaba mama byakoze nti bituufu olaba bituufu. Naye baba mama aweerera abaana bakojja yazikozesa n'abaweerera nenga kati kojja alina emikono n'amagulu nga kitakola ssente ezize ssente obanga obadde ondaba embeera gye mpitamu butetenkanya omusajja n'atuuka n'okunyiga naye nga neekaza bwekaza nga nze ndi mu nsobi nze mama byonna byankoze sirinamu n'ekimu kyennyumiddwamu. Era mama alina okukola ekisoboka okulaba nga afuna ssente kubeera alina obuweerera bali abaana. Kyokka mugambye waakiri ampeewo obusente obwasigala wangambye talina adde n'ekikumi. Naye nga ye pulogulaamu gyampa nsindika bwerukola bwa kadaama nze ngende mboneebonereeyo. Nze omuntu adamanyi nti nina ebisolo byange nina ennyumba yange. Musebo ngende ebweru ntandika okukola bwa kadaama nga bwemuweereza ssente era adde mwazirye. Tezi nawuli abagamba ebweru babonyaabonyezaayo abantu. Mama byanjagaliza. Nannange. Abange. Weiba bya ssente. Mpaayo kumenge n'ensiba enviiri kale. Nga tovuddeewo wano wooli. Kwate kumi olimpe. Olaba ejo esibire emitwalo gye 10 bakubba nze manyi we basibire ogumu ekitundu. Naye otegeera bulungi. Ejo basibire eyo gy'ogambye gye basibire 10 bakubba. Ndaba nnono nze sibe enviiri z'ogumu ekitundu oli musiru.
ate nze olaba mukazi wange namusibisanga enviza nkumyezi kyobulanga yanoba nze nkugambye gwe oba oyagala gwe kkiriza ebyo ebintu bitono nnyo nze nja kusibisa enviire gwe gendayo bakusibe nze nja kusasulira ompita wa layisi nga gwayambadde enveera z'empale ku bulungi bwo n'obunene bwo onsaanira toddangamu kumanyira abantu bosanze mu kuba owulidde leka naawe nzikiriza nkwagaza kigwe ddeba bw'ofaanana wenna wena otunulanga ebyobuwangwa ani gw'omanyira ondayinze n'okumpaana olwo mba nkuwaanya ebyobuwangwa bimanyi wena oleekaanira waggulu ati ife wetutyo kale obadde oyagala ati no oweesiimya onjogera mpola nkukwana naye singa mbadde sikukwana gwe bandibadde ompulira mbaluka wena oyambadde obusaati bwonna bulimu n'enjaga ebipale byonna byabiveera lengera watandika omwambala n'enniigina nga mulimu stokisi nga naawe omanyira nze gwe funa omukisa nze omukiga nkwagaleko fe abakiga tutera kwagalagalagala ate nyina amaanyi mba nsobola kusitula wanoona ninkutwala ne bagamba nti omukiga li ayingizawo egaali empya ani age muno njagala kunsitula agiza amaanyi gange nyina mpe kumi ery'enviri tuve wano olina omusanvu kwongerezeko 3 wulira obusiru simala wayonka buyonke kati gwe wezikuwulidde ate nze omukiga n'azijjawo katuddamu kutumanyira weesonyiwa abawala abanyirira sire nze mbadde nkusazeewo ng'omukiga nkukwane sirina kyenkwetaaza nyamba bambi tomanyiira naye kati nooba oganye gwe genda otandike zunga n'ebisiraani byo gwamanyi kale n'ogutunuulya gwona gwambadde enveera z'obupale n'obusaatisaati obutategeerekeka stupid kale naye abakazi twalaba nakutumye mukulu wajja tulye emmere eri nakusowaani yonna ekakanyadde muli wano muli mukunjogerako bwogezi mungeya obadde omugamba ki tewali maama mundiko mungeya maama mbadde nsuubira muno mu kigo ninamu embizzi eziwere 15 oba 2 ne ninamu akabizi kamu bwe kati nalukenge gwani agambe nti nneeyo embizzi erimu yiyo ate yaani maama mbadde menti gye nasigazaamu aka kabizi kange nakagula eri ewa Pascal emmanga naye kaleeta kabizi kange nakagula ku busente bwange ne ngamba kanunda akabizi kange wano ezizo tewali wadde nalukenge ezizo zonna zaafa omusujja ne ziggwawo gwaziruma tewasigalawo wadde n'egyo wadde n'emu kati ate ekyo nga tewakingamba maama nalukenge nakubiipinga emirundi egi 2 nga tonkubira nenziramu ng'era tonkubira nange nembivaako wagenda okunkubira nange nentondo wala ate bino emyaka gye nimugimanyi gya ntondo nange nembivaako naye maama wange kyonna kyonkoledde sirina n'ekimu kyensiimyeko wadde kyokka bannange nakakaani mujje tugende tulye emmere tugende mwadde mwaludde nawudde kabizi kangaako